Ekitundu kyaffe kitambulirwako naddala kijja kumenyebwa amateeka. Nkubiriza bakyemeni bonna ab'ebitundu kubanga amazima bakyemeni bagezaako nyoko kwega tebakyalina munnyo maanyi. Amaanyi tebakyalina, tebakyateekawo nnyo mbeera. Obukiiko bwaffe obw'ebyalo tebukyakola nga bwali kukola. So mbakubiriza okwongera okusituka era meeting eno yakwongera kusitula. Erinya Saint Pija Muhammad Nazi Kansala w'ekitundu kino Zone 2 Mutungo Parish. Obukulu Black Sport bubi nnyo naddala ekiri abazigu beekwekamu nnyo ne baba nga banyagulula abantu ebintu byabwe kati tulina ab'ebijambiya batemaatema obulamu tebafa ku bulamu bwa muntu ate nga baba bazingamya eggwanga omuntu gwe basse gwe batemye ebbanga lyamala mu ddwaliro oba aluzinza obulamu bwe kiba kikosiza ddala enkulaakulana yaffe y'eggwanga obuzibu buva ku security light tetulina amakubo gaffe si gegali awo amalungi ngaera bw'ogalaba tusaba okulaba nga tufuna security lights n'okulaba nga security yeeyongezebwamu tetulina security ebala eggwanga naddala mu abantu ababbi babagoba embwa ne zituuka n'eyo waggulu nga zigoba ababbi ababbi obawulira abamu batambulira mu ngatto abamu batambulira mu bigere waliwo emmotoka gye baakubawo eya osi mu butuufu nali mpulira bulungi nnyo nga nze naye ng'ate baneiba abeetoloddemu wano ku kkalina ego bo tebawulira naye nga tetulina bukuumi ne ntuuka ne mpita omwami wange ne mugatta jimu owulira ababbi kubanga omubbi omu embwa waliwo embwa eri ey'omupangisa wange yamugoba paka ne mugamba owulidde omubbi naye ng'emmotoka eriko ka alamu kakaaba T
tewali asobola situka tewali asobola kwa kitwa gendokera ku machanga batugamba osiba mu byesimu yagirese mu ki mu motoka emotoka baji kubanga mpulira pu baji kubamba injanga mpulira awe nayitira omwani wa mene mugamba obulira abapi ne baji kemwagala kwagala tuterereza tutekerawo security tetulina security singa abateeka ko muno security ne bayisayisa mu ko ku bantu ku basirikale ekiro naye ate n'ababbi abatubba wiki muni zimuli muna abamanyi abagundi ne tetulina security singa tubeera security gwe ne mugamba nti katugenda yisa mu ki mwene mwa bakansala baani bane mwene mukyekolamu nga mwe kamwe ka security mujja kwata security agencies eziri mu kitundu nga zikulembeddwa mu area ya mpingo na rivali mwezo batuyambe meetings bagambye zigeno manya gangenza kagugwe ali ababbi batulumba ku kiro ekikeesa ku Sunday ko sawa nga mwenda ne batulumba ne bamenye nyumba yange ne bayingira mu nyumba ne balumba omwana gwe basanga yebase ne bamutema okugulu n'omukono ate nga nze ndi mu kisenge sisobola kukuvaayo kukumutaasa nga naye ndi ku bulemu obukugulu ng'okugulu baakukutulako nga sisobola ntukuba enduulu tukula enduulu nga teri atuduukirira okutuusa etwakuba essimu ku poliisi ate essimu nga batugamba tulimu abapoliisi batugamba bali mukono nga tebasobola kuja ntubagamba mutuwa essimu eyeenu nga olwokutuwa essimu eyeenu eyewaffe abapoliisi nga teriiko nga tebazikwata kyekyale tubuzibu omwana ntono waliwo yatuyamba omukamulirwana waffe tumukubira essimu n'aleeta emmotoka omwana ntumuteeka mu mmotoka ntumutwala mu ddwaliro mutwala mu ddwaliro bamusindika mulago era kakati twatuuka emulago nga teri busobozi bwonna ne bamutwala ekatooke kakati ekatooke mu ddwaliro gyali era gye bamujanjabira onokusaawa ya leero naye tuli mu bweraliikirivu era tuli mu kutya so tusaba gavumenti n'abakulembeze bonna abatutwala batwekamu amaanyi balabe nti bakola ekikwekweto n'amaanyi gonna tuwone obunkenke obuli mu kyalo kyaffe kino. Tumanyi bulungi nnyo nti abantu baffe bangi be batemye ebijambiya era olunaku olwaleero tulambudde ku bamu ba victims abatuusibwako obulabe abamu tubalabye abala bali mu malwaliro. Naye kuno kulabula nti tugenda kutandika okukola ebikwekweto gwe tunaakwata ng'ali mu bumenyi bw'amateeka obw'ekika w'ekityo agenda kusibibwa awo nno nkoola mwenna okubeera obwerinda era n'okulaba nti tugezaako okulaba nti tuziyizisa obumenyi bw'amateeka mu kitundu kyaffe tetugenda kukkiriza mulundi nagumu kulaba nga effujjo bwe lityo likolera mu kitundu kyaffe. Sangale Mutungo. Lwali lumu ababbi ne batuyingira saa 12 ez'okumakya. Ne bayinga ne bankuba omukono ne bamenya omukono n'akatayimbo. Kati bane ababbi bangi, security batuyambe, kansala, ba chairman ab'akatundu kano, Mutungo zoni tu, MP bali mwezo, mutuyambe ababbi batutta. Bayingira de saawa mmeka bo bajja n'emisana babba. Mutuyambe bana ituli bubi. Message you are watching, you can't get much. Zone 2.